olunaku olwaleero lwa byafaayo nnyo mu bulamu bwa Justin ne George Rusiba anti lwe bakubye ebirayiro byabwe ku kkanisa era ne beesuubiza buli omu okufumbirwa n'okukuuma munne paka bukadde. Thank you, Rusiba, George William, to be my husband. I promise to be true to you in good times and in bad, in sickness and in health. I will love you and honor you all the days. What God has enjoined, no man or woman must live up. Emikolo gino gikulembeddwa mu kitambiro kya Misa ekiyimbiddwa Reverend Father Anthony Matovu era bw'abadde abuulira asabye abakyala obuteetaba mu mboozi zitabazimba era n'abasibirira entanda y'ekyawandiikibwa ekya Zabbuli esooka. Akubiriza abafumbo okuzaala abaana ab'ekigero be basobola okulabirira bafube okulaba nga bakolera mu bajeti ebajjaamu era n'akuutira n'abaana abawala n'abalenzi okufumbirwa nga bukyali. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga asoose kukulisa abagole bano olw'okutuuka kukula ly'obufumbo anti obufumbo nnoga ya lumonde eramira wa mukisa era bw'ati abasibiridde entanda y'okukola ebyo byokka ebibakuumira awamu. Ekintu ekikuumira abantu awamu kyekintu ekigasa abantu abo. Bwebiba ebimusanyusa ng'omanyiyo bitaano, mulimu gwo okuvumbula eky'omukaaga n'ekyomusanvu oba n'ekyomunaana. Distinction one tefunika naye kisoboka nga weetegese bulungi. Njagala otuukiriza obuvunaanyizibwa bwo ng'omusajja eyeddira omutima ng'omusajja wa Kabaka. Abakuutidde okuzaala abaana bangi wabula bakole nnyo okusobola okubalabirira nga beeyagala. Mbaagalize obufumbo obw'essanyu kati tufaayo obuzzukulu ngulaba ne bumufukumula obulala bungi kabi mubeera nga mukola ne mubulabirira bulungi. Tiwali kizibu, obuzibu buva mu butakola abaana ne babulwa ekyokulya ne babulwa n'ebisale by'amasomo. Oluvannyuma abagole baweereddwa satifikeeti yaabwe ey'obufumbo ssaako n'okufuna ebifaananyi.